Ekitundutundu ku balonzi b'omu nsi United Kingdom basazeewo nga bagamba eggwanga lyabwe erya Bungereza oba eyitibwa United Kingdom erikolebwa amawanga ana omuli England, omuli Wales, Ireland ne Scotland mbu gasobola okuyambako ku gannewaago amatono agali mu NATO agalemeddwa okutuukiriza bajeti ya NATO buli omu gy'alina okuwa ey'omwaka. Kino kiddiridde okuba nga mu NATO mulimu amawanga amanafu mu byenfuna, amawanga amatono nga agali mu Baltic Sea agayitibwa Baltic States omuli Latvia, Lithuania n'amawanga amalala agatasobola bulungi kutuukiriza bajeti eyasalibwawo buli ggwanga erya NATO gye lirina okuwa. Kino kye kireetedde abalonzi mu nsi eya United Kingdom oba mu ggwanga erya United Kingdom okusalawo okugamba Bungereza esobola okuyamba ku mawanga ago n'okugadifendinga agalemeddwa okuweza bajeti eyasalibwawo omukago gwa NATO. Ssengonzi Andrew, MRU.